Ndowooza nti okusinziira ku ssentebe waffe w'ekibiina oluvannyuma lw'okulagira essembabule nti buli muntu yenna avuganye ku independent aba ali mu kamyufu ako, ndowooza nti ekyo kyali kimala butereevu okutulaga nti bw'oba olina obutakkaanya bwe wafuna n'abaakuvuganya, ekyo kitegeeza nti yali alagidde nti omuntu osobola okuvuganya. Ebbanga eryo lyonna nga beerabidde omukulu bye yasuubiza tukwataganye bana siko kibadde tubadde muna 26 naye era mbadde kuvuga yenga bwe mbadde ntudde naye nemugamba become a culture ya NRM lwe tuba tugenda okulonda ne tujjukira ne twali supposed okukola emirimu gyekiri mu NRM yafunga kwemedde naye bannaffe beesimyewo bagudde babatekamu ssente balina ebitabo timubawadde mirimu ekintu kino nakitukuba nnyo ne batufuna eyo baatulafu wansi timumulaba kati bowadde byeyamufunye wogera nakwesyakoze eki tunereetamu partisan politics nga ba senior officers in the UPDF n'afuna candidate n'atandika n'omukampeyingira twalina nina amaloboozi nina obukakafu nina buli kimu abamu nga bakyamaani ba pati ba NRM ne baleeta ne bateebeeta candidate. My request to my sisters and brothers, those who lost, you love your party, it would be great to talk to our members and try to see how can we forgive each other for what has happened. We move forward together. Some things which have happened sometimes are not easy,